Nze Mathias Rukundo ndi president w'ekibiina ekigatta abamawulire mu Uganda bonna ekiyitibwa Uganda Journalists Association. Munnamawulire ne waba mu Easter Mu bufunze nnyo kutulaba essaawa zino njala okutegeeza nti ekibiina kino kyatandika mu mwaka gwa 1963. Kyatandikibwa omwami bamuyita Kintu Musoke, former Prime Minister wa Uganda. Kintu Musoke yali ne banne bannamawulire bagenda mu lukiiko e Ghana nga bagenze okwetaba mu nsonga z'okuteesa ku bintu ebyenjawulo. Abamawulire bangi ne beeyanjula nga bagamba nze nvudde Gambia mu kibiina kyaffe kitugatta, nvudde Gini. Ekirooto ekyo bwe kizaalibwa nze naawe tetwaliwo, era bwe baatuuka e Uganda ne bagamba nedda, ng'eggwanga lyaffe Uganda tulina okuba n'ekibiina ekitugatta ng'abamawulire kubanga tulabye nga kikola mu nsi zonna. Okuva mu 1963 bwe kityo ekirooto ky'ekibiina kino bwe kitandika. Abakulembeze bangi bazze bakulembera ekibiina kino, abamu bamanyiddwa nnyo ng'omukunavu Tamale Mirundi yaliko pulezidenti waffe. Tamale Mirundi yaliko pulezidenti waffe nnyo, n'akangaaza nnyo ekibiina n'akiwa bye yasobola okukiwa. Ne tuvaawo waaliwo ndowooza era baliwo kati waliwo omwami bamuyita Katerega Musaazi, yali mu kibiina kya NRM. Waliwo abasajja MP Kawempe Munadidde mu bigere, Kaziwe Bashiri Mbaziira, waliwo Joshua Kyalimpa. Ndi president w'omwenda okugoberera byonna ebizibu bibeerawo. Ekibiina kino kirina ebyafaayo bingi, so tukkiriza nti engato ze twasikiranga ennaku z'omwezi 12 Desemba zaali ngato nnene ezirina contribution ekibiina kye zikoze mu kutambuza ebyamawulire mu Uganda, naye n'okusingira ddala mu kukiikirira bannayuganda mu nsonga ez'amawulire n'okulwanirira n'okutabakanira eddembe ly'obwenkanya mu ggwanga. So nkwebaza kubanga buli mulundi gwange ogusoose okujja wano wennyini, era nzikiriza nti tujja n'okuba nkuleetanga nkufuniranga obudde. Abatulaba nkusuubiza nti tujja kuba n'akadde akalungi okudisikasinga ebitukwatako naddala ffe bannamawulire. Nkyesanze mu kaseera akatono nga munnamawulire, kozi kyesikugambye nti nkola n'ekitongole kya Vision Group, nkikoledde emyaka 8 n'omusobyo. Nali ripoota, nakolera mu Parliament emyaka 3, nakavalinga zonna nzimanyi. Nenva ku Parliament ne ŋŋenda ne bantwalako omukulu yali akulembera eggwanga lino, President Museveni mu State House n'amayembe emyezi nga 18. Tutambula ne Moses Kasasa nga kamera pasoni wange. Moze wange. Tukikuba eyo. Moze wa maanyi. Tukyambusa ne tuba nga tutambuza ensonga z'amawulire n'engenda mu kooti. Ennyumba ya mukulembeze ogimanyi ne Parliament ogimanyi. Uganda yonna ngitambudde, bwe nava mu Parliament ne bansindika mu kooti, nakolerayo ebyafaayo. Ndowooza nze omu yasooka okuwaabira omulamuzi gwe bayita Bukyana nga muvunaana okutulemesa kusaka amawulire mu kooti. Omusango gujjukirwa ennyo gwaliwo gwakayihula n'embabazi n'omusajja bamuyitanga Poteri. Obujjukira ebyo mbijjukira embwa akatambi mbwe nedda abamu twalina nembaga nedda eddembe lyaffe terisobola kutyobola nga tulaba. So bingi bye tukoze mu sekita eno, era njala okwebaza bannamawulire abanzikiririzaamu ne bagamba nti mwanidde okubakulembera ekisanja eky'emyaka 2 newankubadde era ssemateeka waffe atukkiriza okubeera n'ebisanja 2 byokka gy'emyaka 4 ate n'okiwa omulala. Tusuubira tujja kuwaayo kyonna ekisoboka ku lw'abamawulire, ku lwa profession eno, okulaba nga tugizza ku mulamwa n'okulwanirira obwenkanya paka okutuusa nga tutuuse ku ekyo bye tusobola okukkiriza nti ekigwanira. Ebbaluwa eri wano egamba protest letter against NBS television for conspiring with the other actors to defeat the will of people of Uganda. Omanyi buli kiwandiiko kyonna osooka nga kusoma mutwe. N'amawulire bwe bogawandika bw'osoma headline newankubadde tekikakata nti tekiri mu headline kifaanagane nekiri mu bodde, naye omutwe kikulu. Mu bigambo byakozesebwa Mwami Kyagulanyi wano agamba nti yeemulugunya mu ngeri zonna ezisoboka era awakanya enkola ya NBS ey'okuba nga yeekobana ne gavumenti ne bamubbako obuwanguzi bwe. Gavumenti ekiseera ekyo teyaliyo, naye ndowooza mu bbaluwa enategeeza Museveni. Aba Museveni kuba lwayogerako. Ebbaluwa egenda mu maaso n'ennyonnyola ebintu bingi, naye mu bufunze yeemulugunya nga bw'ogamba. Era akikobekereza agamba nti nsaba okwetonda, nsaba NBS eve yeetondera abantu, eranga ebintu ebitaliiyo. Ebbaluwa nagisomye yonna, bwe tunaba twetaagisiza tujja gimenyamenya buli paragraph. N'ekibuuzo kanzire ku kibuuzo ky'ombuuzizza. Bw'atulaba essaawa zino
njala okubuulira nti ndi mwenyamivu nnyo olw'ebbaluwa eno, si lwakubanga tegwanidde, lwakubanga nzikiriza sitatasi y'omuntu gwe mmanyi nga Bobi Wine ayinza okuba teyandiwandiise ebbaluwa eno. Era njala kusaba nti buli kiba nga kituufu ngeno ebbaluwa yagiwandiise ku peegi ye ne peegi ze, omanyi social media eri fane, osobola okusangayo Farouk nga yambadde nga Farouk nga n'ekifaananyi kya Farouk naye nga mabega we ye kagimu. So bwe tukitwala nga bwe kiri because tanaba kuvaayo ku byegaana, njala okugamba nti ndi mwenyamivu ng'omukulembeze w'abamawulire, ndi mwenyamivu nga nze Mathias Lukundo olw'ebbaluwa eno eyawandikiddwa ekibiina kya NOO. Oli mwenyamivu mu nsonga ki? Ekisooka eteeka obulabe bannamawulire abakola n'ekitongole kya NBS naye n'abamawulire n'okutwaliza abamu abamawulire bonna mu Uganda, kubanga Farouk nze naawe tukkanya nti essaawa zino omanyi nti nkolera mu New Vision, nkyasobola okukeera nga ngenda ku NBS. Kitegeeza nti buli kikosa NBS n'emirimu gyakyo nange kintwaliramu. Naye waliwo ebintu eby'enkizo bye tulina okwebuuza ng'abamawulire wakati mu kuvuganya okwateekateekebwa emyaka 5, kubanga buli kulonda we kubeerawo ekiddako kuba kuteekateeka kuvuganya. Mwami Kyagulanyi ne mwami President Museveni n'abalala bonna baalaga obwetaavu bwabwe mu kwagala okuvuganya. Abamawulire tuli just a medium, we are just a messenger, tutuusa bubaka. Nzikiriza nti okuva ku day one mwami Kyagulanyi ne banne baafuna abamawulire ab'enjawulo abali batambulirako okuva mu kwewandiisa, okuva lwe yafuna ekirowoozo n'okutuuka okwewandiisa n'okutuuka okunoonya akalulu. Ebiseera ebyo byonna abamawulire baali balafubana si ku lwa Kyagulanyi, balafubana ku lw'omulimu gwe baalayirira okwetikka okubeera amatu n'amaaso ga bannayuganda. Obulimu ogwo njala okubeebaza nti baagutambuza bulungi wakati mu kusoomoozebwa, mu kutulugunyizibwa, mu kukubibwa, mu kusibibwa. Ebyo tujja kubyogerako nga bwogambye gye bujja mu maaso. So abamawulire ebitusoomooza ng'eggwanga Uganda bingi nnyo Farouk, okuva mu nsasula embi ekyo kimanyi bulungi, okuva mu by'enzijanjaba ebibi ekyo kimanyi bulungi, okuva mu facilitation atamala, okuva mu kuwambibwa kamera zaffe ne tulugunyizibwa abakuumaddembe, okuva mu mbeera zonna obutazimenya zonna tutulugunyizibwa, tutuntuzibwa abantu be tuyita nti bakozi ba gavumenti. So hope n'okukkiriza kwaffe ebeera mu bantu abo bannabyabufuzi abasuubira nti omulimu gwaffe kikulu nga nabo ofisi zaabwe ziri enkulu. Ate bw'ovaayo ng'ekibiina eky'ebyobufuzi n'oteeka ku nninga n'oteeka ekitongole nga NBS omuli abaana nga ba Daniel Lutaaya abaabulako katta bafiire mu bintu ebyo byonna bye baali nga tebaganyirwamu nga bantu, naye bakiikiridde ekirowoozo kya bannayuganda baagala okumanya ebigenda mu maaso, naye era ku kirowoozo kya Kyagulanyi kubanga yali ayina okufuna space mu NBS nga candidate omulala yenna. Akalulu n'akanoonya bulungi ne batandika okulonda. Abamawulire mu nsi yonna event ng'obululu bireetera ebitongole bino okweteekateeka obulungi okulaba nga batuusa amawulire ago kuba gaba galindiriddwa okumala emyaka 5, era mu busobozi bwabwe obutono oba obungi badiployinga abakozi mu bitundu eby'enjawulo. Etteeka erifuga abamawulire okuva mu article 29 eya ssemateeka n'otunuulira ne act ya access to information, Press and Journalist Act ya 1995 zonna zirambika munnamawulire emirimu gye agikola atya, biki byakola ebitakkirizibwa kukolebwa nga munnamawulire, era singa bibeerawo avunaanyizibwa atya, amateeka ago gonna weegali. So tetukola kuva mu bbanga. So okulonda bwe kutuuka okusinziira ku mateeka ge nkumenyedde, tusinziira omwo ne tugamba nti tujja kutambuza omulimu ogwo nga tuyimiridde ku mpagi amateeka ge baba batuteerako. So ekitongole bwe kyeteekateeka kisindika abasasi mu bitundu eby'enjawulo. Njagala okukkiriza nti NBS nga TV endala era bwe zaakola abasasi baaliyo era nga baweereza ebyakava mu kulonda mu kaseera ako. Era bw'oba nga wagoberera TV zonna ezaagezaako okutuusa ebyali biva mu kulonda
byakozesanga ebigambo ebyenkizo bisatu bannayuganda bye balina okusaako omulaka nti bino bye tukuweereza biva ku polling station y'egundi mu district y'egundi ku kyalo gundi we balondedde okubala obululu kuwedde bye twakafunawo be bino era ebyo TV ya ddembe okubiranga nga bwe biri byefunye era tebiba byankomeredde era abantu bano basigala nga bajjukiza abantu tidedda bino bye tukuwa si byankomeredde kubanga n'obuyinza obulanga omutuufu awangudde tetukola ki tubulina nzikiriza nti omulimu ogwo NBS yagukola bukedde yagukola Salt TV yagukola ne TV endala BBS yagukola yadde nga bye bakola babisimbuliza mwaga amateeka gakola ki agabagalungamya so bwe nalabye ebbaluwa eno nagambye nedda this is laughable kiswazi nnyo kubanga ndowooza waliwo ebibiina ebyetaba mu kalulu kano nga FDC ng'omwami Amuriat saamulabako ndowooza nfunda ziwera 10 ku NBS yadde n'essatu ziyinza okuba tezaawera Nobert Mao ayinza okuba bwe yatandika akalulu kuba yali discussant ku NBS ayinza okuba bwe yatandika akalulu naye saddamu kumulaba ng'abeera ku NBS naye okuva ku ntandikwa nalaba mwami Kyagulanyi okuva mu kalulu k'Ekyaddondo nga NBS emuwadde buli kisoboka olw'okuyandi ayiba tumanyi nti eddakiika emu ku TV mu prime time eri between 1 million up to 5 million oli bakomitinga obudde bwe n'abukuwa ng'akola mulimu gwe bulungi guveeyo bulungi emyezi 3 abantu bo ab'ekibiina kyo bonna nga balabikira ku TV eyo n'ovaayo n'omuwaayiriza ekyenkanidde wano bw'oba kumukuwaayiriza neweefuula nti oli candidate nga bwe yakuwa platform ekyo bwa candidate n'okisukkako neweefuula electoral commission bw'omala okwefuula electoral commission n'olowooza nti olina n'obuyinza okulitaminga biki ebiragibwa ku TV n'ovaawo neweconstitutinga into a court n'osala omusango gwe NBS gwe muwaabi gwe lawyer gwe mujulizi gwe investigator era omusango n'ogusala bw'ovaawo n'oba n'okibonereza okuba mu bbaluwa eno mukulu akugamba nti beetonde babba obuwanguzi bwange ntegerekeka bulungi oba bw'oba mu kusala omusango n'ekibonerezo okiwadde beetonde well olonza akulaba mba maze okutegeera nti olina okuusa ennakyemalira okusinga bw'okola kigende mpola omusajja kamalize katono nti bw'omala okwekonstitutinga bwebyo byonna kubanga ebbaluwa ekugamba nti okusinziira nga bwe nkirabye NBS yeekobaana n'enzibako obuwanguzi bwange nabwekityo nzikiriza nga bannayuganda bwe mwakitegeera tinagaana ebyava mu kulonda nsaba NBS yeetonde sinnawulirawo ebbaluwa egamba nti ekibiina kya NUP kyemulugunyiza eri NBS mu nkola ezisoboka zonna nga balaga waaliwo ensobi NBS netabaddamu netabawuliriza sinnawulirayo NUP ng'egamba nti NBS mwalanga obululu bw'ekyenkwanzi ne mugamba nti Kyagulanyi afunye 15 ate electoral commission negamba nti yafunye 80 mu meka nabwekityo ndowooza mwabadde mukyekubiira awo bwe kibeerawo kiba kyangu kyaku kuvaayo n'ensonga ng'eziti ate by the way nibwe kyandibadde nga kibadde bwe kityo mu bugunjufu n'obukulembeze ensonga zino zisooka kuyita manju n'otuukirira abakulu ne bategeera ensonga eriki naye bw'ovaayo n'okola ekintu ekiri insinuative nti abantu almost ogamba nti eri brand boycott nti mu boycotting brand eno ngamba nti abadde tannakikola this is so dangerous mwe kikuba kiri dangerous tunuulira nga oli mukozi w'NBS olwaleero ng'omu ku bantu abasinga obuwagizi mu Uganda Honorable Kyagulanyi akogeddeko ebigambo eby'ensimatu bwe bityo ng'ogenda kusaka mawulire ekamwokya oyambadde uniform ya NBS kiki kiyinza okutuukako nga munnamawulire kiba kiddira kati ffe bannamawulire abasaka no bali mu buzibu anti public omaze okugiraga nti omubbi eyabba ebyange wuuno nabwe kityo obawadde beerowooze bayinza kukolera ki omubbi osaze omusango amateeka togagoberedde
ekigambo ky'oba otadde ku munnamawulire eyo kizito nnyo lwakuba na Uganda tetwagala nnyo okufumiitiriza tukyamuka nnyo olw'obuwagizi bwaffe naye twetaaga tulowooze abamawulire ba NBS mu kaseera kati bawulira batya kubanga oba compoundinze n'obavunaana n'obanoonyerezaako n'obasalira omusaago era n'obakomiitinga kiteeka omulimu gw'obunnamawulire mu bulabe kitiisa omulimu guno mu bulabe nze bwe mbeera n'ekinsomoozeza mu kulowooza kwange organiziza gavumenti ezinoonyereza zibaawo but secondly banne ate banne muve mu bintu byakatemba because tally center is what tally center kitegeeza ki babalira babala ki obwakoze eki obwakubiddwa mu bifo ki eby'eggwanga lyonna so there was only one singular tally center yali ya electoral commission yali Kyambo ne kati kankubuuze naawe andaba munnamawulire NBS gwe yasasula ssente agende eggulu ku polling station yali agenze kukola ki kusaka ki kusaka ebyo bigenda maaso so bwabisaka bwe biba bivaawo biragawa si ku NBS bigenda ku NBS musango ki NBS gwezza bwegamba nti kale eruweero tulinayo gundi eggulu tulinayo gundi emasindi tulinayo gundi bagenda kwetoloola ebitundu ebyo nebye banatutuusaako tubituuse eri abantu musango ki gw'ovunaana NBS because bayire mwe mulatamanyi katemba wa media abatamanyi media bwekola media one of the missions ze baba nazo is to break a story to be the first to break a story not NBS alone it is a mission of any sensible media yagala kubeera mu maaso wa bakomputers bonna mu kintu kyonna ekiba kigenze mu maaso era you get credit for that n'owandika story bwe tubeera wano mukye wegendereze ne mu kooti ne mu bifo byemusuubira nti musobola okujyayo story ezifaanagana bw'osoma story z'abantu abo ziba zanjawulo why buli omu ayina target to break that singular story abalala bamulabireko we proud in that because ffe kitugattako value so nze sijja kufaanagana abantu baagala convictinga NBS with no reason NBS bw'eba nga yakwata ebivudde eri netandika biraga audience yaabwe bw'ovaayo n'obujulizi obugamba nti NBS yalina obululu bwe yalina weerondera mu ng'ofiisi yaabwe nga balina we balondera obululu noga nti okumanya beekobaana okuba obuwanguzi bwange kankubuulire ku NBS waliwo polling station yaliko abantu 7,000 baalonda era baatikinga omuntu omu era mwami gundi ekyo kitegeerekeka naye bwe bweyagala okugamba nti mukweteekateeka kwabwe nga bwe neraba kanale mugume n'abalala ku TV nga balaga kompyuta zaabwe nti eno tale sente yaffe tugenda kusinziira ku y'abasasi baffe bali mu bitundu ebyenjawulo tubigatte tukuwe ekifaananyi ekigenda mu maaso kuba eddembe lyabwe okusigala nga binfominga ababalaba then n'oyagala osinziire ku ekyo mu butali center it is really below the belt nze kugamba nti kinafu nnyo tekirowoozeka kya buswavu n'okulowooza nti eyo befuuse tali center kubanga waliwo nezaali zikoleddwa ku nze nawulira ezaali zikoleddwa wano ku Africana era ne baziyimiriza because any country should have one singular tally center naye kikukakatako nga ggwe yeetabye mu byobufuzi ebyo naawe okugoberera n'ofuna declaration forms eziva mu bitundu ebyenjawulo naawe oli waddembe okugatta ebintu byo so lwaki ovunaana ono messenja olw'okugattagatta byeyawa n'abiraga abantu ate tolinaawo obujulizi bulaga nti byeyagattagatta ne babiraga abantu byawukana n'ebirectoral commission bye yalanga ndowooza buno bukyayi buteekateeke bannabyabufuzi okuvangayo ne beekwasa bannamawulire nze ensonga yange eri ku bannamawulire teri ku byamwe bya bufuzi bw'oba oluzinze go audit yourself kituufu basobola okukubba tugambe kisoboka naye nonja ani yakubbye tobeera ate kiso kya mbuzi ekirekerera omubaazi olugero olwo lumanyi abaganda bagamba nti ekiso ky'embuzi kirekerera omussi nekitunuulira omubaazi wagwe bakusse nze ndi mubaazi nazze kubaaga kugaba nyama yange ku kyalo ate lwaki osonga munze so mu bufunze Farouk kya buswavu kyenyamiza ndowooza tekyalowoozeddwako nnyo njala n'okukkiriza nti bino si mwami Kyagulanyi yabikoze ndowoozaamu ebbanga ddene abantu bayimba ekintu kya bamafiya kayinza okuba nga waliwo akazannyibwa babyekwaso bangi mu nsi muno
nga balina okulaba ng'ekintu kino kinako gwe kitwaliramu kubanga ne Farouk obadde oli munnamawulire kyasimbuulira lwaki osobola okuvunaana TV station oba munnamawulire because tosobola kwawula bannamawulire bano ne station ze bakolera kubanga kamera za Mwami Kaliisa kamera za New Vision tezigenda mu field Tricaster tegenda mu field abasayi ebintu ebyo tebage ebyuma ebyo bisigala eyo kitegeeza yatidde buti kwogera direct nti abamawulire ba NBS naye bategeeza kiringa okugamba nti amakaago basezi nino ogamba saagambye ku tata wammwe saagambye ku mama wammwe obeera mwewuusa obeera mulimba so kyonna kyayogera kikosa bannamawulire tetusobola kusirika ng'ebigambo ebisoomooza omulimu gwaffe nga bino biteekebwa ku bantu si nsonga nti sikola mu NBS si nsonga nti sikoleranga nayo oba oli awunyiza obutakolerayo naye buli kikwata ku munnamawulire nze ng'omukulembeze kinkwatako butereevu anti naye nekisinga okuba point eri wano lwaki Kyagulanyi olowooza yakwotinze NBS n'atakwotinga BBS oba bukedde oba NTV eyo point naye tusooka tugikubemu kati sidda nnyo I think that same campaign abakulu okuva mu kampeera yogerako yano baalumiriza nti NTV yali tekola stories zaabwe tewabiraba ku social media byatambula nnyo nga banuupera bagamba NTV tekola stories zaki era ne bati mukalula kawedde 2016 nali makindi awo ne Cynthia Beck na Kimera era nga waliwo ekibuuzi kye baateekawo nti bukedde tekola stories za FDC eza Mwami Besigye nga Besigye yaliko kayinza okuba nga akakodyo akanoonya discussion in public okakalulu kawedde ogamba bana bakulu bagenda kuzzaako ki ekisooka baayisemu bagenda kwerira musimbi gwabwe bawummule beeyagale abadde alina omukazi omu awasa abakazi basatu abadde aludde okulya kanyama ye abadde abanjibwa yeekubeka ensi ogamba bazzaako ki okitegeera so kitegeeza abasinga bwe bava akalubu ekaggwa bikoma nga mulina okuddayo ne mweridefininga ekyobuswavu kiri kimu era nina bwe nawandiise nga ngamba nti bw'olabanga munambi ya bufuzi yenna alemereddwa okugonjoola ebimusoomooza mu ggwanga eryo n'atuuka okwekasa abantu abanafu abasembayo ng'amawulire kino kibadde mu Amerika njala okulaba njala okujjukiza Trump yavaayo n'alwanyisa ab'amawulire waliwo ebintu nga biringa Katonda byawa omukisa gwabyo nga si bigagga nga professional singagga naye nga Katonda alina engeri gy'abaagala nkulayirira bw'ogenda mu kunoonyereza ku bintu ebisudde Trump n'okumwogoloza okutuuka okugwa ndowooza yimu ku bapulezidenti b'Amerika batafuze ebisanja bibiri newankubadde eringa nnono yaabwe nti bafuga ebisanja bimeka kyali ku kulwanyisa amawulire n'atuuka n'okuteekawo notion nti waliwo n'amawulire ge bayita fake news. Fake news debate is national, is international now, and it emerged almost ku mulembe gwa Trump. So tekinyuma kukwata bamawulire bafuuka balabe bo kubanga bajja mu muzannyo gwabwe nga tebalinaako ludda tukkiriza nti bano bantu okitegeera oluusi baba ne feelings oluusi balina ne bye bawagira bannamawulire baffe bangi betukoze nabo ne mu kalulu kano nga bakulagidde ddala nti balina gwe bawagira okitegeera ate kitali musango so tuyigireko ebyo ebibadde mu nsi endala sandi wadde magezi Honorable Kyagulanyi bwabanga ddala bino abiinako omukono okusigala ng'alowooza nti ab'amawulire tatudyekadyeka nti bw'ayogera ku NBS tategeeza gwe BBS bw'ayogera ku NBS ategeeza gwe wabukedde bw'ayogera ku NBS ayogera n'owa NTV n'owaka TV akali eyo mukyalo ennyo kubanga ffe tuli famire emu bisatu byenjagala okugamba ab'amawulire ekisooka nze bino byonna byonna mbyogera nga mukulembeze w'amawulire era njala okukkiriza nti eddoboozi lyange livaayo ku nsonga eyo particularly ekwata ku bantu b'enkulembera manyi nti ng'ekitongole ky'NBS kirina ensonga zaabwe bwe banaazikwata era tebitukwatako nze mpise wano okuyisa eddoboozi nti abeekwasa ab'amawulire mubiveeko kuba sirabawo nsonga lwaki omuteeka mu equation yammwe etamuleeta njala okubagamba nti tewaliyo olunaku lwe bugenda kukya olemese ow'amawulire okukola emirimu gye osobola kugezaako bugeza oyinza omukeereya ennaku 3 natafuna story oyinza omukeereya n'omusiba oyinza omukeereya n'omutta naye buli wojja omu azaalibwawo 10 ebyo mbyogera ku mulembe guno n'oguliddako muli kimanya toyinza kulwanyisa kintu kyateekebwawo omukono gwa Katonda njagala kubagamba nti ebigambo ebyo byonna byonna tebibayinula ttama bajja kwogera ebitiisatiisa bajja kubasiba bajja kukola ki
ne bujja ku kyolunaku lumu ng'era ffe bawanguzi. So musigale ku mulamwa. Tewaliyo, there is no amount of intimidation, of scare, of threat eri tuteeka wansi. Naye mbasaba ebintu bisatu. Ekisooka musigale nga muli bagumu. Kubanga okusuubira kinene era kiwangula biki bingi. Ekyokubiri musigale nga muli benkanya. Ekyokusatu musigale nga muli professional. Kubanga ebyaffe si byakuva mu bbanga n'okeera. Bangi bakazanyirizi bakola nga bamawulire. Bangi era bimu kubisomooza sekita eno buli tuba tutuusa ekiseera okubyogerako tubyogerako. Ekyokuna tetuyinza kugamba nti omulimu tujja kuvaamu kuba eno y'ennimiro yaffe twasalawo nti bye twasoma bye tulina okukola. Twagala a better media sector. Tumanyi tujja kugituukako. Naye tusigale nga tuli bumu okusingira ddala. Kubanga bamawulire manyi nabo balina bye bawagira. Era osanga abantu bangi ku mukutu ogwo nga bavuma nga bawa naye nkulayirira nti buli kijja kinoonya ow'amawulire. Kuba nga wavuma Farouk, kuba nga wavuma Lukundo, kuba nga Farouk tomukkiririzaamu byakola, kuba nga omukkiririzaamu. The issue that comes against our business, our profession, our service as a people, as journalists, we must confront it with a united voice. So, mbagumya, mbasuubiza, kitujja kuyimirira ffenna mu bino byonna ebitusoomooza. Naye okusingira ddala, ebyobufuzi ebyawula mu bantu tubyewale. Ebyobufuzi ebisaba enziro ku bantu, kuba nga oli Mwami Kyagulanyi, kuba nga oli Pulezidenti Museveni, kuba nga oli Amuriat, ndowooza oyagala kukulembera eggwanga eriri obumu. Eggwanga lino bano abamawulire tomanyi following, tomanyi business NBS zegenda kufiirwa, just webbaluwa egi n'abantu obutalowooza kusukkawo. Kubanga ekikufuula ow'enjawulo kulowooza kusukkawo. Eri abakutte bino nga babiraba byonna bituufu. Ninga era bw'omubuuza nti kale tusiigire ekifaananyi nti Mwami Kyagulanyi alowooza NBS bwe yateeka kale tukitwale nti bifu. Bwe yatuuka mu Electoral Commission yamuwa ebituufu. Lwaki talangirira nti abantu bakyawe Electoral Commission instead of NBS? Kubanga oli yalangirira byonna bye tutambulirako. Ati agamba ono yamuyambako. Yatwalayo bululu. Ono yayamba oli yamwanguyiriza omulimu. Kati mu byonna nga NBS mutegesi wa kalulu. NBS tekuba bululu. NBS tetendeka balonzi rather balondesa. NBS yakunga abantu yakunga bukunzi. Message yali emu abamawulire gitwayise eri tulonde mu mirembe tukuume emirembe Uganda tujagala okusukka akalulu. Kati simanya wa NBS ne Electoral Commission bweyagala okubagatta nti yamuyambako ati. Kubanga Farouk waliwo obufaananyi obutambula ku social media bulaga 63% ne bulaga breakdown. Electoral Commission yalangako 63% eza Mwami Museveni yaziranga by the way. Let's assume yaziranga. Okay. Tubuuze omukono gwa NBS nga tunagisalira musango tugunoonyerezeeko kale. Omukono gwayo mu kalulu tugunoonyereze. Gweguliwa. Kubanga all they could have done actually what they did was kuleyinga nti mutuwadde eggulu nti bino bwe biba bifu gwe ngamba nti Electoral Commission yaleeta ebyayo negamba bye bino ebituufu oba okay against NBS tuganda awo debate ebeerewo. Tujja bavumirira, tujja basaba okwetonda, tujja basaba okubonerezebwa emikolo gy'amateeka gikole ki gibakwateko. But in absence of a fact n'owandika ebbaluwa olwa feelings zo olw'ensonga z'oluusi ze tutamanyi ffe. Ffe ng'abamawulire tukitwala nti olangirira bukyayi gye tuli tetumanyi obukyayi obwo bunaatwala ani. So tugamba nti oba otutadde mu mbeera esoomooza. Omanyi nze simanyi kudiscussinga bintu biri out of context. Kakiteeke mu context eno. Mu musango gwa Mbabazi versus President Museveni mu Supreme Court 2016 nalimu era abalamuzi abataano ne bakkaanya tikimenya mateeka okusosowaza candidate omu okusinga mulala era ne bawa ekiragiro ky'emikutu gya gavumenti gyonna gifube nnyo okulaba nti abeesimbyewo mu kalulu ako bafuna obudde kyenkanyi. Ekyo kiragiro kya kooti. Nsala ya kooti ate kooti eri supreme esembayo. Bwali tebuli busa. Uganda
UCC Uganda Communication Commission supervisor wa bodies zino ezitwa ebitongole by'amawulire bino nayo neeyisaawo ekiragiro kyayo nti mufube nnyo okulaba nga bakandidate mubawa obudde nzikiriza nti bakandidate bano emikutu egy'amawulire wakati mu bwavu bwagyo ne mu kusoomoozebwa okw'enjawulo ffenna kwe tumanyi gigezezzaako baana okuwa abantu bano obudde obukola ki obumala kati no kyasukkawo mu kya UCC ne balagira n'emikutu egy'obwannannyini nga olaba NBS ne TV endala nti mufube nnyo mulabike timuyimiridde ku kitubagambye ky'okuyamba abakandidate bano bafune platforms baabawa bonna nibo ne bakandidate nga nabo by the way bwenkuga nti jangu oli ekyemisana ewange tekinkakatakwate kukukwata n'ekitogi nkusike mukuga nti jangu oli gwe ŋŋambayo candidate yajja ne bamumwa obudde n'abanafu abasembyeyo mbalabye kweni besi kuba obunafu twabulabidde mu kalunga ebyokulonda biwedde rather nga electoral commission emaze okulangirira ani awangudde n'ani azzeeko nkugamba nti tumukunde namulabye emirundi mingi naye nga ye munafu mu kalulu akola ki Katumba mulabye programu kyanti kisinziira mumuwaddewa Katumba mumusindise mumutadde eri nedda ebibeera ebintu ebiri serious wano ku zigundi nedda Uganda yavaawo mukyayagala okuyigirizibwa Farouk Uganda yavaawo ku level muntu atugisuubira kakati when I go for TV I do not go for the brand name I go for the audience unless if I am a marketeer nti nzize kulanga bintu nti nanga sabuni njala ku sponsoringa show ya baana ekole ebyamasomero kubanga sabuni bamwetaaga biki ne bwe mbanga ndi muna bya bufuzi nonya audience kankuweka ekyo kulabirako Mwami Segirinya Honorable Segirinya Muhammad oweka wempe bamuwako show ne bamukyaza nga yamagezi yakutegeera yakudiscussinga nsonga ne bamuleeta n'abasajja ab'amaanyi ebyaliwo wabiraba oba tewabiraba wabisuuba Segirinya baddamu okumuyita juzi ne ku Igona wala ne ku issues zino ez'ebyobufuzi ngaddukira mu entertainment ye kuba wasobola naye nga ne audience weeri ye muyambye nze ndiweeka wempe Segirinya ayinza okukwata ku bye yadde nkiiko bbiri ekawempe era yawangula naye omusange eno mu lugambo so depending on how you position yourself as a candidate we shouldn't carry blames to media houses. Okay, kati webuuze n'okusinga negwe otundika gw'otunda because also those questions zirina okuba nga tuzeebuuza so mubuuze kye ŋŋamba nti ndowooza mu kukkiriza okwange nti tetusobola kubeera bamalayika like the principle is mu byobufuzi nti taliyo kalulu kali perfect n'abamawulire bano toyinza kubasaba kuba 100 ku 100 naye nzikiriza nti bakoze eki bagezezzaako njala okwebaza abatulaba okusigala nga mukyatugoberera ekintu kino nga bw'ogambye kikubaani bona agamba NBS ebeeyo yeetonde ebintu bye yakola nebba obuwagizi bw'abannayuganda yeetonde kati kambuuze NBS agaanye okwetonda Farouk Mwami Trump omumanyi bwakukubira essimu n'agamba Farouk jangu weetonde Trump kyekikugira mu bwongo kale Trump ngenda neneeto nga tulina musanvu Trump nga yampise Trump is Trump. I think the best thing would be I ask why netonda kuki sikyo kakati that discussion is for NBS and Mr. Chagulanyi n'ekibiina kitano NBS tugira NBS naye NBS bakozi ati kakati kye nkugamba ndowooza Abaganda bagamba nti waliwo enjogera yabe bagamba kuwalampa mweramanyo nti waliwo ebitakkirizika n'ebibeerawo nze sisuubira ku kiwandiiko kino obujja nga waliwo ebisuuka ekiwandiiko bino bye tutakola ki naye bwe kiba nga kiwandiiko kino sisuubira nti any sensible brand would want to even have reactions about ekiwandiiko nga kino ekitalina facts affecting a brand here. Already the brand badge scratchings which one kino. So if I was NBS, I would simply say bino mu bitweeting nga ebitaliiki nga ebitaliiwo kubanga buli okkiriza discussion eno ogenda maaso nga NBS brand ogisigaza mu bantu nga bagidiscussinga bwe bagidiscussinga bagisalira omusango
You get? So I got to appreciate Mr. Kalisa nti tanaba kubako kyakola ki. So I think it is mu mawuli bakiyita concept. You play that concept card nti omusiikirira n'omuta. Ffe tuvaayo kubanga kikwata ku bannamawulire be tukulembera. Tetuvaayo kubanga brand ye NBS ose. Naye kyakusomooza eri ekibiina kya NUP. NUP and tiimu yaabwe yonna is a make of media. Sobola okubamenya. Bamenye. Joel Ssenyonyi yali mawulire emyaka 10 n'emmeka. Tazimbangako kalina ku Kampala Road bamugaye nti yawa abantu emitwalo 2. Talinayo kyafaayo kyakoze eki kyakoze. Muganda wange Robert Kyagulanyi mawulire okuva nga muyimbi nga mwana muto okutuuka watuuse the only important tool gy'abadde azannyirako mawulire. So would you think yandiluzinze tool eyo kyekyokulwanyisa kyekyakudde kyekitala kye kyakute mu ngalo. So from shows okutegeka shows from obadde okola ebintu bya entertainment nti kamera weetabaawo omukolo wakiri gukola ki guyimirira. So nkumenyedde Ssenyonyi, nkumenyedde mwami Honorable Kyagulanyi, nkumenyedde Bashiri Mbazira is a brand because of media. Segirinya Muhammad is a brand because of media. Honorable Nsereku takoze bya mayimbi na kina he has a contribution mu byonna byakola olwa platform zaafuna ez'amawulire okwogerera Joyce baagala. Era ekyasinze okunuma mwami Farouk kwe kulaba nti omwami ono asobola ekibiina kino. By the way, I want really to be corrected kuba neera nabuuziza ku mikutu emirala nti saagala nnyo okwogera ku mwami Kyagulanyi mu discussion eno kusinga njogera ku kibiina kya NUP. Sirowooza nti kya bugunjufu, kya bwenkanya, kya magezi, kiwa ekyokuyiga, kiwa ekyokulabirako ekituufu bw'obanga ekibiina kisobola okuvaayo nekyemulugunya ku TV station egi mu ggwanga nekikisaako ekintu ekinene nnyo naye kumanyi kibayita okubba nti weekobaana n'onzibako obuwanguzi bwange ng'ogamba miliyoni 2 miliyoni 46 ez'Abannayuganda ng'ogamba miliyoni 17 ezeewandiisa okuba akalulu ng'ogamba miliyoni 9 ezakakasiddwa nti zaalonze kati singa miliyoni ezo 9 zonna zikeera okay miliyoni 3.8 ezaalonze Mr. Kyagulanyi miliyoni 3 kuba yafunye ebitundu 3 mu 5 miliyoni 3 ezaalonze singa bakeera ne beeyiwa ku NBS awo kuba bonna bawagizi ba Kyagulanyi kyekiddako kyewandiyagadde okulaba mu nsonga yo make of a tool called media. So ebigambo ebimu bye tukozesa bye tuwandiika tubifumiitirizeeko muleke okubeera excited olw'ebintu ebitono Katonda by'abataddeko. Tewali ayina ndagaano nti ejja kuwagira Mr. Kyagulanyi emyaka 10 oba ekibiina kya NUP emyaka 10 naye Uganda ejja kubeerawo n'ebyo ebitongole by'amawulire bijja kubeerawo nga weetuli oba nga tetuliiwo. Ekintu kyonna ekiteeka omuntu munno mu bulabi naddala nga tolina bujulizi. Nzikiriza nti mu maaso obujulizi bwe buba bulabiddwa ng'era bwekenenyeziddwa emikutu weegiri egisobola okunoonyereza n'okubonereza aba bakoze ensobi. Ne these blanket statements ku brands z'abantu ze bakoledde ebbanga ku bulamu bw'abantu. Ntunuulira omuvubuka nga Lutaaya yatambula ne Bobi Wine emmotoka ya NBS bagyokirako eggulu eyo ne babbamu n'ebintu. Lutaaya baamukubira e Masaka nga byonna arafubana okukola omulimu gwe mu butuufu ne mu bwenkanya. Tomanyi kyekitegeeza omuntu kukussaako kintu tokimanyi kubanga ne bwe wandibadde waliwo issue yonna wakati w'ekibiina kya NUP ne NBS ndowooza basobola okuwuliziganya ng'abakulembeze. Simanyi nnyo omwami Kini Kaliisa n'obukulembeze bwa NBS sibumanyi nnyo nenzikiriza tebasobola kuzibira emikutu gya kwogerezeganya nga singa otebereza nti waliwo ekisoomooza. Ekisembayo kiri kiriya tosoomoozanga lutalo eri bannamawulire kuba lino ddoboozi lya Katonda. Ab'amawulire bakiikirira eddoboozi lya Katonda. Osobola okubasanga nga banaku nnyo n'obuyivu nga si bayivu nnyo nga bw'oyagala okukisuubira naye eryo ddoboozi lya Katonda. Waliwo ensonga lwaki bayitibwa fourth estate. Mumbuulire menyeraayo mu babiri taliyo n'agezezzaako nga bwe nagala otandika mwami Trump agezezzaako nnyo naye kambuuze mirundi emeka gy'olabye mwami Museveni ng'ayogera nga candidate ku NBS nga si president nga candidate. Mirundi emeka gy'olabye mwami Grigori Mugisha
mitono mirundi emeka gy'olabye amulyati NBS mitono n'emirundi emeka gy'obadde ku mikutu n'olaba Ghetto TV ng'ewanika omuntu ki naye ng'ekolebwamu bamawulire okitegeera mirundi emeka gy'olabye TV zonna ez'enjawulo ku online nga zipromotinga candidate wayi wezikkiririzaamu kyogamba ne Museveni ne banne ne bamugisha n'abalala nabo bawandiikire bano kubanga okusuka ne ku media house bayidawo n'abantu sekinnoomu abasobola okubeera ku polling stations ezo balanga ebivudde ku polling station nali ekawempe wano Katale zone nenanga ebivudde ku Katale zone so neewuunya ngezaako kifumitiriza okulaba lwaki nupu yandibadde esalawo okwogera nga bwe yayogedde ekigaana okugattawo ekintu kino kyandikwatibwa kiti okuteebereza kiri okke okwemulugunya kiri okke naye emikutu ateekebwawo mu ggalina okusala omusangiddwa ja kkooti ne kakati ekiwandiiko ffenna tukisome bw'oba oyagala ateeza the protest rate against the television for conspiring with the other actors to defeat the will of the people of Uganda. Atebereza n'agamba protest rate naye kalakasi okay naye mulugunya n'ayogera brand n'avaawo n'agamba for conspiring to defeat the will of people ne beekobaana kitegeeza bw'atuusa awasaze eki omusango NBS yeekobaana tagamba nti nteebereza agamba nti NBS yakola ki kikakasa nti eyo position yagiteekinze nti yakola ki kitegeeza obujulizi abo bukoze eki abuyina abukutte abusengejja ye muwaabi ye munoonyereza ye kkooti yasala omusango anti wamugambira yeetonda but omuntu ono gwogamba okwetonda tulaze musango gwe yazza to defeat the will of Uganda tugambe tinze nafuna obululu ki milioni 10 NBS yalanga milioni 8 tutegeere nti oba abantu bwe bampa NBS teyabulanga tunuulira Electoral Commission yampadde obululu milioni 4 NBS yagamba 2 kitundu kyandikoleddwa kitya nze ndowooza kiri bwe kiti yandibatute mu kooti Faruku nze navuganya mu bululu bwa njawulo njala kujjukiza nti n'akaali akaggwa kukubira president wa mawulire navuganya nga vice president bw'ova mu kalulu si kyangu nnyo okuacceptinga obulamu ng'ovudde mu kalulu it's not easy and that is to be honest to everyone twalabyeko n'abaka b'amaziga mukyala Seninde bakulukusiza amaziga mwami Kiwanda wamulaba ekyali emitiyana so okuva mu kalulu moso mu mbeera ng'obadde ku ntebe esembayo kitegeera mwami Kyagulanyi tabadde mu byabufuzi ebbanga ddene n'ekibiina ki nsobola okukkiriza nti balina bingi ebyokuyiga bye bakyakola ki bye tusaba nti bayige ekyokubiri teriiyo muntu ateredde 100 ku 100 nze nsaba okukkiriza nti niwandibadde nga waliwo bye bateebereza kuba kuno kuteebereza bandibadde bateebereza buteebereza bandibadde obukulembeze bw'ekibiina kya NUP butuukirira abakulembeze ba NBS ne basaayo bamala okwemulugunya kwabwe naye nga si kusala musango okitegeera kwanza ekinuma ku bbaluwa eno nti yatekinze position and decision and convicted everyone era nga bubutuufu kati kyalinda kulaba public kyekola ki kyeyina okukola abantu abo batadde mu kattu bwebogeriza ne mwami gundi kubanga mwami Kaliisa I can tell you tekikkirizika nti waliwo omuntu omugezi omugunjufu alowooza asobola okugamba nti NBS yawangusisizza mwami Kyagulanyi akalulu kwangira bajja kubuuza omukono gwayo guliwa so ekyabadde waizi kiri kimu kituufu kiri nti mwami Kyagulanyi abamuwagira bangi ate eddembe lyaffe abamuwagira ate eddembe of course namuwagira nnyo naye nannimbamu ekintu kimu bibiri nentandika okuddiriza alina bye yannimbamu nina omanyi ntambulira nnyo mu kiki omuntu kyatunda ebyensi bwe yagenda kuba Kyaddondo nawagira mwami Kyagulanyi 100 ku 100 ne tutambulanga eyo nga tukanoonya so ireta kati mwami Faruku njala okugamba nti yakkiriza oba nzikiriza n'okugamba nti ayinza okuba na bino si ye yabiwandiise aga musajja mugezi
musajja mugezi afumitiriza ate musajja muganda abaganda bagamba kamwa kabi kasasiro ganga so mu bufunze ndowooza nti ndibaddewo ebisoomooza byonna okusinga okufuuka kooti n'ofuuka omunoonyereza n'obisalawo byonna n'ogamba nti genda bakulye nga bwe yakoze kuba ekyo kitegeeza yawaddeyo NBS nti genda bakulye nawulidde zanifolo ozimanyi naye omusajja gwogamba genda bakulye akubeereddewo ebbanga nze nonsukkawo nze ndi konsandi ku bantu abakolera NBS kuba nze bentwala n'ebigambo byange byonna byenjogera biyimiridde ku ekyo tekinyuma mwe temumanyi kutiisatiisibwa abantu abo kwe bayitamu tomanyi reports abantu abo ze batuwa tomanyi baana mirundi gye batuwe nga bagamba Mr. President abasajja bankutte wano nti banga enkubi ekifaananyi omwana nedda kati ngaffe okusuubira kwaffe ne cover up yaffe tugisigaza mu public gye tukoleramu kati bwonsindika mu public ng'omaze okugitankula ng'amazzi ng'amayengo gasaasaanyizza oba ompaddeyo nti bandye kwekumala yensonga lwekitulana okubajjukiza baganda bange nti abantu abo bemuwaayo ni bw'obanga oyinza olina obujulizi obw'enkukunala tebayinza kubanga be architecture byebyo byolowooza bano bakozi bakubeereddewo tusaba byonna ebigambo ebyawandikiddwa ekibiina kya NUP bannaaye muddirize kubanga abamawulire tebayinaawo kakwate na byakulonda si bategesi si ba polling agent kyetuyinza okukola ku bwetabamu na kubuulira ggwanga bwe bitambudde so kyonna kye mutussaako mbasaba mufumiitirize kiteeka omulimu gw'abamawulire mu bulabe naye okusinga byonna gwe munnamawulire andaba nsaba tuddeyo tubeere kitole yawukana ku byolowooza ku wani gweowagira ne Lukundu ayogera wano oyinza okubuteebereza wani gwempagira ebyo byonna biveeku twogera ku mulimu na kulongoosa nkola ya mirimu kubanga okuleka NUP kubanga nti kibiina kya byabufuzi soosi y'amawulire buli munnamawulire agyetaaga okitegeera kubanga tusakayo amawulire ne tugaguza ekitongole kitugaguzizza ne kitusasula abeewaffe ne balya ne basoma ne bakula ne twekulaakulanya NBS ekole ki wakati bagiwaddeyo no NBS esirike no mmanyi nti given the experience gyenira mu bintu bino nze nsaba NBS etunule ekiwandiiko kino ekwate ttiimu yaayo egende ku NUP awatali mawulire bakole verbal not even formal verbal discussions tebasobola kwetonda nze bwe mbanzi nga nze nkulembera ekitongole kya NBS sisobola kwetonda ku bintu bino ebyekigwava bwe biti sisobola because you've victimized me, you've judged me, you've unheard kuba nesemateeka kugamba nti kale bw'oba wankunsalira omusango naye mpa omukisa nange ompulire kuba singa nebbaluwa egamba nti twabawandiikira ne twemulugunya ne batuddamu naye tetwatereeza bye twabagamba twandibadde tulina discussion endala gye tukola ki naye kati omusajja akugamba kino kiro kirutwala omunaku so nsaba NBS bino byagikubye wala because I believe nti bagenderedde kukola kye bayita brand boycott kyaliwo ojjukira keesi ya Bukedde nga ewandiise okusema kookero ne beekalakaasa yali nkambwe so manyi brand boycott kyetegeeza naye bano abantu bogamba sebo kwandifoloinga NBS bamanyi byonna ebigenda mu maaso ekirungi abasinga bayivu n'ekyokubiri beegulira bu Star Times bwabwe bugo TV bwabwe babusasula ekirala nsaba excitement eggweewo Faruku mu duniya muno tunoonyamu ebintu bibiri kubeera bulungi na kuweereza Katonda waffe okutuuka olunaku lwonna nga tukoze eki nga tuvuddemu mmanyi nti lwolaba abantu nga bakugoberera ofuna amaanyi ag'enjawulo agazaalibwa mu ggwe oba oli awo otaba mugunjufu kimala amaanyi ago gayinza okukutomeza oba oli awo otaba mugunjufu Katonda kuyamba kuluŋŋamya otandika okukola ensobi nga zino zolaba naye njagala kujjukiza ti tewaliwo ndagaano mpandiike eri oyo eyakulonda omulundi guno obutaddamu kulonda luli nti bw'agimenya ojja kumusiba amaanyi g'oyina obaddewo emyaka mingi amaanyi Katonda gakutaddeko obuteesi wakola ki wasiimira so tuleme kutwala bino byonna byonna ebyavudde mu kulonda ng'ekyamaanyi okukasikasa ti ffe bankizo mu nsi yonna bye twogera bibeera Besigye yatambula eggwanga lino buli kintu n'akireka ku ttaka essaawa zino alina 26 mu parliament NUP erina 61 mu myaka emeka so byonna bye tuluubirira tuluubirire Uganda ebeerawo
mu mirembe mu bwenkanya n'okugonjola ebitusoomooza ebbaluwa eno yandibadde egenda wa isi egenda ku isi obanga bagitunuzamu enaali yanditunuddewa watu bawo ngamba nti NBS atalina musango isi alina omusango nze ndowooza nti electoral commission ye mutegesi w'akalulu kubanditunuzamu emmere electoral commission basobola okusalawo ne bajja otutinga ne balaba oba yakola ensonga kuba yeera nga byonna tv ze byakola ki byezaalaga ekyokubiri buli wavuganya ne bakandidate bino ebintu biramu okubba I can tell you without fear of contradiction nti teriyo nsi we batagamba nti akalulu bakoze eki so ndowooza yandibadde alonda mu abo be yavuganya nabo okitegeeza n'abaako gwatunuliza obwanga n'agamba naye musajja gwe wanziba kubanga Faruku era alowooza mu baluwa n'agamba tinze ebyokulonda byabeerawo naye nze nawakanyadde biva mu kulonda okitegeera nti nawakanyadde ebiva mu kulonda ate eddembe ly'okubiwakanya era nandibadde musanyufu ng'agamba ng'ebbaluwa eno omutwe guliko kuki ku electoral commission kuba oyo pate mu byonna byonna ebiriwo pate looli yaffe nga media is to be a vehicle in the society as a democratic tool okulaba nga obwenkanya butuukirira ffe byaffe kukulaga bibadde gindi ne kasita tubeera of course mmanyi nti waliwo ebisoomooza professionally abamawulire olusi nabo baddiridde abasinga challenge eyo nayo weeri naye ndowooza nti mutuvunaane kwegya emirimu gyaffe nga bwe kize kibeera naye temutukwasa buvunaanyizibwa obwa electoral commission butuuke n'okututeesaawo embeera nti abamawulire tulina n'obusobozi obubbira candidate omu obululu omanyi kyekitegeeza ekyo nti wabbiira candidate obululu n'omusajja watoni mukazigo kalumeemu kakulemi n'okusasula kati obusobozi obwo obugjeewo so ndowooza bino byakwekwasa afuneeyo candidate gwasuubira nti yamusinga okubba obululu oba nze nzikiza nti there is no perfect game mu kalulu era abasinga babyekwasa buki so eri NBS ne family ne bannamawulire mu NBS mbasaasira naye nga boolaba bwe tulafubana eddoboozi lyaffe tujja kufuba nnyo lituuke ewala era tukkiriza nti tewaliiwo kigenda balemesa kusigala nga mukola mirimu gyammwe nsaba abakulembeze b'ekitongole kya NBS batuukirire abaami banno bamanye ebbaluwa eno bagiwandiikise mu mwoyo ki kubanga omwoyo gweyogerera mu mubi nnyo tegukkirizika era nabadde ndowooza nti buli munnamawulire yenna gy'ali agenda kuvaayo avumirire ebintu bino naye olwokuba nti abantu batya nnyo banampulira batya nga njogera ku NUP kibakulembeza but NUP should not really go unquestioned just because they didn't know so nakimekinze era mwami Kyagulanyi nabimuwandiikidde ku mukutu gwe ogwa Facebook era ne musaba nti ekifo kyaki okay akyuse position ye gyeyabadde akola ki gyeyabadde ayina bwabanga ddala ebintu bibye nga mutegeeza nti no Honorable Kyagulanyi gwe mmanyisiye ono gwendaba mu kiwandiiko kino era ne mugamba mwami Kyagulanyi jjukira nti ku bimu ebikwatiddeko okutuuka w'otuuse okusingira ddala Katonda wo n'omukisa go n'amaanyi go naye n'amawulire gabadde mpajjiruwaga mu kulaba ng'obeera ky'obeera mu nsi muno sandiyagadde kubeera mu debate egamba nti Kyagulanyi atatunuzza emundu abantu abamubeererawo ng'abeetaaga nnyo njagala tusigaze ogwo omukwano gubaddewo manyi bangi abafunye obuvune ku trail zo ng'otambula nga bamawulire oba oliawo nga tobasasula so nga ate mu nkambi z'aba Museveni baba ne budget zaabwe zibakola ki bafacilitating abantu so twewala okuteekawo embeera tetuli community ennene ng'abamawulire tuli community ntono naye obusobozi bwaffe tubuyina kubanga tubujja muteeka n'omukisa Katonda gwe yatuteekako nsaba NBS ne bannammwe mwenna muyimirire ne bannamawulire bamwe abali eyo manye ebitongole bingi tebina busobozi bufacilitating abamawulire baffe ne tukkiriza mu biseera ebisoomooza nga bino tuveeyo n'eddoboozi ery'omwanguka okulaga nti tukyali bumu ebitusomooza tubisse ebbali naye ebintu nga bino ebimu ebyetaaga okuvumirira tuyogere si nsonga ani gwowagira ebitusomooza ng'ekitongole kyawujja nga wosiibula mukama wange nsonyiwa akaddakiika kamukaga nga bwe wambuuziza mu ntandikwa nga tunajja kamera waliwo ebibiina ebingi ebigatta abamawulire mulimu ze bayita beats kitegeeza nti osakira mu beat ki tubisoma eri bwe tuba tusoma nti oli court reporter oli wa byamizannyo oli wa entertainment oli wa byabufuzi oli wa byabulamu ezo beats zivaayo nga tuzisoma so
Abika kyabaite ne banagissamu naye byobulimi bizze nnyo nga bitumbuka era balowooza ati naye ejja kuba yemu ku biiti. So waliyo ebibiina ebyenjawulo ebigatta abamawulire abo. Naye motherboard y'ebibiina ebyo byonna ye Uganda Journalists Association. Ng'ekibiina mu mateeka. Kiriwo mu mateeka. Ngamba biriwo mu mateeka buno. Biriwo mu mateeka kubanga twalowooza nti buli bantu bwe begatta bwe basinziira ku buli bwe bakolera beetegeera bulungi n'ebibasomooza bifaanagana. Bwe beekolamu ebibiina ebyo ne tukolagana nga tukolagana n'abantu abali defined kituyamba. Era bingi byetwegaseeko era nga tukolagana nabyo kukwakiringa kuga nti buli bw'osajjukula bw'oti odda ebbali n'owassa omwana naye tova mu lujja olwo. Kitegeeza nti abantu bano tukolagana nabo bulungi. Olujja lwa bino byonna ewujja Uganda Journalists Association.